Emiranga rapi haba mkubye kubye jeni na mkasa amuyuza yuziza kuluwa binde wakati alese bakazi babinde babalala rapi hamanyiga mwede akati metuna jeno muja wa aina baby asingo uo buto kuwa wali yo mwano mwere nyo asinga kuuo ugwe yeba nyo mchala kwa baya njula hey. Tu ina baby omuta nye nye nyo nze namu kasaseko la kombera kunacho jangu mu kamera neye nyindo yenene bobo osobola enyinde yange yino ze siri muganda ababe nyinde za sokawo nyinde yange nyindo ndalo binde ba yesaba lwanya era rap agambye nti kumusajja we agenda kubanga afira team rap amuje baleko njagala mupe comment namukasono lwachi abayingira era namukasa ye rap amugambye sigena kuyomba nawe sigena kwevuma nawe kubanga oli muntu wa wansi nyokati team namukasa rap kakati bwati bwabagambye namukasa ajeyo bwino binde ba atwala abawala e Dubai ba nabanga ye yagala ewatali mukazi we bwino uno Ugambe oli akulindiridde alinzo mugogwe chemwino okumanya sina muyimbi nomu because sina muyimbi nomu yali avudde na attacking you understand it is different for this person to come out and attack you nisa tumalira komanyi ndi mwana wa 2000 mwemwala balaba dentale yo muluku mulu nana bangamba musimanya amajegamini bagali gagala na mukabasanya Don't take a comani. Kubanze bwe nkuteeka ka manyi nga kuteekera ko kunna kwezi. Nompulira. So don't take a comani maitirivu mchala. Sikogedde linnya nange tuwanjogedde linnya. Nenze kye nkugambye kimu. Bobo yagala evidence afulume. Atambulenga amazzi. Gweyogera ku linnya lya Namukasa. Yogere linnya lya Namukasa ogenda diwuliro ogenda kwefula kagumba wegoge ninake nawulide ke yagambye ke bampereza mbu ensi ya muzira nze Namukasa ntegeke ebivulu nawo kumwa attacking back I can only attack someone who has attacked me okay so tewali muimbi yako attack I don't have it tewali nomu they can't cross me nomu they can't cross me I dare them geze tu demo to bulabe mbumu I dare anyone to cross me but ninabe enzigiri dabatula mbuti Njia kusaba soka haumpele video eno ateka comment ko hanadada kuluta luno ulugenda masu kati wasemba yo uwanyumanyo na mukasa ajeyo abachala bona binde batamula nabo bwino amulina echa mazima ea masa ugena kwa ngaula wabula mkujukiza abasupazitwaz and travel bajia kumanga bakutwala e Canada kubaira isi abantu abo abakugamba echi ntuchimucho bukula gena kusimu yo bakubile ko atojia kumanga wujusa echo kubidi kusimu yo kwenyini yao osobola okujikwata obulungi nnyo anobanga oyogezganya nabo nekipuli kimu nekitambulira addala bulungi nnyo kati ebyaddala ye hajimiti musomi waduwa kayingo era agenda kukola ekintu kimu kyokka kusomera dduwa ate byonna bitambulire ddala bulungi kati olutalo lwabano kankola ip nkwere Namukasa ate gugeno kumbulira mu comment section Kakana. Oyo yemba dem mujiride. Omujiride. Kakana. Atula mukati. Baino buti obaba baino butebe tebe. Simanyi je batula yafuna abavubuka banabale mu bulamu ye. Kati bamugatta kombu afune numbers naye nsemu zize. Omuyimbi bamutugambe. Dinya lya Namukasa. Genda ku TikTok
kola TikTok live oba okole caption owandike erinnya lya Namukasa olyokola be evidence wagenda fuluma olyokola be evidence wagenda fuluma ali kugwene n'omwami wo gesh kati sawe nonze nkuwadde warning na egwe kola statement choka choka njenge ke bivulunga mwe mu babantu musimamu mu acting biche bi ebitanyuma nze njenge ke bivulu nti wama ensi yanzize abana baganya okujja mu kivulu wali opulide ko ngatege se bivulu bandi nini no musomo gwenkoze nti muje mu mpagire amutegeke ebintu okubba abantu nze sina che nali ntegese era teba yo muntu yena asubira na mukasatege ka event iyo na teli iyo kuba sijirina kati njagala ombulira abantu banzirira wa nakola kivulu ne bagana kujja ne kinsala chiche nakola abantu ne bagana okujoko support na muide na yele gebicha awunyisa abantu amabeti sirina na mvili sina siba na mvili bantu ala na vacation lera ku Uzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua. Nkosa choto kino, ekyoto kino kiba kita gombolola. Lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenali ne kizibu kye, ojja ku choto kino nosula akabani, ne nkusabira. Buli ayine kizibu na dalamu abali ebulaya, nompereza amanya. Ne nga sula mu choto kino, ne nkusembere dua, ne nkujjaka ebizibu ne babikusumbuye. Walemererwa mirimu ki dalamu abali ebulaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abali medwa kufuna visa. Nantegeze yabana adam denkozi sankofu ku choto kuno bamala kusindika nkofu yone gende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalimo okufuna okuwebwa haji miti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazi wano haji miti ngamba nyimido lwalero ngukumasira abana adam bompereze bwandi ko bina bompereza ngo liye bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika ko papra nembisula munyanja nensaba allah gwensinza asumulule bibe babikulemere awaviza ajifuna alimedo funa musajjo mununja amufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15 voice chegera sokati gokuveri no yambalira Namukasa of all people aba discussing akwebye ebintu abantu bali banje abayogera kweze ensonga era mbona bona no yambalira nzo omuntu gomanyi gwe mwaina ko kaka akadubudubu namukolachi okimanyi bulunjo oli mu bipozi ngo taddeko bi makeup naye Namukasa sambala makeup mbera ko original mbera ko original naye mwete musana kujja mu live nga lwakuba mwagala soka kwetekako bi makeup bi lipstick bi eye pencil kati kambuzi nza gambo musajja wakwane omusajja w'omwenzi buli omu akimanyi abakazi banja ababyogerako abasajja babyogerako naye lwaki mupininga nzi nagezo laba abaana bateekako ekifaananyi kyange naye kati mukyala nkugamba ebigambo bibiri boba weito mukazi ekimala nga nenyindo ye kyasa oxygen amala kole ekintu kyonna wandi ogambe erinnya Namukasa Namukasa tulioke twatike tike ndioke ndete screenshots boxi za bakazi bawo nga twala bakyale Dubai ovudde mu stress zo omusajja agenda oyo musajja bayira wenze kyensobola okubulira mukazi munnange oyo musajja akwana ali muzini boxi z'abaana bangi I swear to God simanye mbwa simanya bichi nze Namukasa afaana n'embwa nga bondaba yeah. Ntunuulira mukwano kyonsinga ekya bunene kyonsinga bunene na buzadde kubanze sinnazaala kyonsinga kuba n'enfiira waneeno bampisa mmanju naye gwe tebakuyisa mmanju bakuyisa mu mulyango byonsinga ndowooza naye gwe kibeera beauty nze nkugambye gwe jangu ng'olina ne makeup jangu nga bakutaddeko ebyo bisadolingi byo imani byonna bye babateekako ne babateekako leeya nga 10 nze nzijire ku nakyo nokasige no lipstick no kyonna kyonna nzije jangu twetu ate bannange nkukakasa ebigambo bino vaayo kole statement oyogere ku linnya Namukasa ogenda kumanya lwaki Namukasa abantu bamutya vaayo yogere erinnya Namukasa njakunoonya nkukubi.